omuntu bwe yagwa n'ayonoona enkolagana ye ne Katonda yakosebwa. Ekyo ky'amazima. Bw'osoma mu Isaaya essuula eya 59 olunyiriri olusooka n'olwokubiri osangawo ebigambo bino bye njagala nsome naawe owulire. Isaaya 59 olusooka n'olwokubiri. Kale kansome olwokubiri. Naye obutali butuukirivu bwammwe bwe bwawudde mmwe ne Katonda wammwe, n'ebibi byammwe bye bimukwesezza amaaso n'atayagala kuwulira. Ekibi muganda wange ne mwannyinazi kyatta enkolagana y'omuntu ne Katonda. Naye obutali butuukirivu bwammwe bwe bwawudde mmwe ne Katonda wammwe. Ekibi kyatwawula ne Katonda, kyaleeta obulabe wakati waffe. Naye ate Katonda atwagala nnyo. Naye ate Katonda ayagala tumumanye. Naye ate Katonda ayagala tumutegeere. Olw'ensonga eyo Adamu ne Kaawa bwe baayonoona baagobwa mu maaso ga Katonda. Lubereberye essuula ey'okusatu bw'osoma olunyiriri olwabirimu olumu. Kandandikire wano. Mukama Katonda n'akolera Adamu ne Kaawa ebyambalo eby'amaliba n'abambaza. Mukama kye yava amujja mu lusuku Adeni alimenga ettaka mwe yaggyibwa. Bw'atyo n'agoba omuntu n'azzaamu ebuvanjuba mu lusuku bakkerubi. Olaba ekibi. Wabaddewo enkolagana ennamu wakati wa Katonda n'omuntu. Naye Adamu bwe yagwa n'ayonoona n'aba nga takyayinza kubeera mu maaso ga Katonda. Adamu okugwa kwe tekwali kukweka. Naye naffe ffenna abaazaalibwa mu lulyo lwa Adamu twagobwa mu maaso ga Katonda okuyita mu ye. Naye Katonda atwagala nnyo nti tasobola kukkiriza nkolagana wakati we n'omuntu kufa. Tasobola kukkiriza nkolagana wakati we n'omuntu kuggwaawo. Waliwo omuntu gwe njogera naye ng'alaba mubi nnyo, ng'alaba mwonoonyi nnyo, nga yeeraliikidde bye bigenda okujja mu kiseera eky'enkomerero, nga yeeraliikiridde Kristo bw'alidda agenda kuba ku luuyi ki, nga yeeraliikiridde Kristo bw'alidda agenda kukola atya. Njagala okujjukiza muganda wange ne mwannyinazi nti Katonda taliiko kyalikola wabula ng'abuulidde abaddu be bannabbi ekyama kye. Olw'ekyo newankubadde ng'enkolagana y'omuntu ne Katonda yafa mu lusuku Adeni, naye Katonda yasigala akyayagala okwogera naye. Mu kitabo ky'Abaebbulaniya essuula 1 olunyiriri olusooka, Katonda edda bwe yayogeranga mu bitundu ebingi mu ngeri ennyingi eri bajjajjaffe mu bannabbi. Mu nnaku zino ez'oluvannyuma yayogera naffe mu mwana gwe yasawo okuba omusika wa byonna era gwe yatonza byonna. Edda Katonda bwe yayagala okusigala ng'akuuma enkolagana n'omuntu, yayogeranga n'omuntu ng'ayita mu bannabbi. God is a special revelation. Newankubadde ng'ebitonde ebitwetoolodde bisigala bisobola okutunnyonnyola Katonda, kye tuyita God is general revelation. Di Katonda yeebikkulira omuntu mu ngeri engazi. Tukyayogera ku kigambo kya Katonda n'engeri gye kyajjamu eri omuntu, kubanga ffe abantu b'ekiseera eky'enkome twetaaga nnyo okumanya bino. Ekyamazima kiri nti mu kitabo ky'Abaruumi essuula 1 olunyiriri olwa 20 nga tunabagenda ku lw'Abaebbulaniya, njagadde nkusomere wano olunyiriri lumu olutegeere bulungi. Baruumi 1:2 agamba nti kubanga ebibi ebitalabika okuva ku kutondebwa kw'ensi birabikira ddala nga bitegeerwa ku bitonde, obuyinza bw'obutaggwaawo n'obwa Katonda bwe babeere nga tebalina kyakuwoza. Tolina kyakuwoza muganda wange ne mwannyinazi, kubanga newankubadde ng'ekigambo kyako tekinaba kwogera naawe, naye oyinza okutunulira ebitonde ebikwetoolodde n'engeri gye watondebwamu ggwe n'omanya nti waliyo Katonda.
ebitonde bye tebiyinza kubanga byebyezawo byokka. Tekiyinza kubanga engeri gy'ofaananamu ne design gy'olina ey'ebyenda byo, endocrine system, system zonna, lymphatic system, digestive system, nervous system, ng'ebintu byagwa bugwi. Bitegeeza nti waliwo Katonda. Bw'otunuulira ebitonde bikubukulira Katonda mu bugazi bwe. Naye ekizibu lw'okuba nti ekibi kyajja nabyo kyabyonoona, tebikyayinza kutulaga bulungi Katonda, n'ebimu bifuuka eby'obulabe gye tuli, n'ebirala bitutuusaako obulabe. Olw'ensonga eyo Bayibuli kyeva egambye mu Ebbulaniya essula emu olunnyiriri olusooka nti Katonda n'asalawo akwebikkulire mu ngeri ey'enjawulo, okusooka ng'atandikira ku bannabbi, ate n'atwebikkulira n'okuyita mu Mwana. Olw'ekyo bannabbi byonna bye baafuna, muganda wange ne mwannyinaze, ne babiwandiika ne babyogera, baalinga boogera kigambo kya Katonda. Bakyogere omutegeere, bakyogere akwebikkulire, bakyogere osobole okumanya kyali, okwagala kwe, ekisa kye, ekikula kye, ne byakwagaliza. Newankubadde ng'oluvannyuma mu Yesu Kristo Katonda yali wano, n'alyoka atulagira ddala kiki kyafaanana, olwo tulyoke tumukkirize mu kwagala kwe n'ekisa kye tusobole okulokolebwa. Yesu Kristo ye kigambo, naye nga tunnatuuka kumwogerako nga kigambo, tugamba ti n'ekyo kyonna bannabbi kye baaweebwa kiyitibwa ekigambo kya Katonda, kubanga tewali kyalikola wabula ng'abuulidde abaddu be bannabbi ekyama kye. Mu kitabo kya Peetero ekyokubiri, njogera ku bbaluwa ya Peetero ey'okubiri, essuula esooka olunyiri olwabiri n'olwabirimu olumu, nga mumaze okukitegeera kino nti buli kigambo eky'abannabbi ekyawandiikibwa tekitegeeza kukoma kw'oyo yekka, kubanga siwali kigambo ky'abannabbi ekyali kireeteddwa mu kwagala kw'abantu, naye abantu baayogeranga ebyava eri Katonda nga bakwatiddwa Omwoyo Omutukuvu. Bassebo ne bannyabo, bannabbi ebigambo byabwe bye baayogera ne bawandiika tebitegeeza kukoma kubo, nedda, wabula abantu baayogeranga ekigambo kya Katonda nga baluŋŋamizibwa Omwoyo Omutukuvu. Olw'ekyo ebigambo by'abannabbi ddoboozi lya Katonda eri ensi ey'ekiseera kino. Ebigambo by'abannabbi ddoboozi lya Katonda erituyita okuva mu kufa. Ebigambo by'abannabbi ddoboozi lya Katonda erituzza mu nkolagana naye. Tebaabiwandiika na magezi gaabwe, tebaabiwandiika kubanga bakyamuukiridde, naye baabiwandiika ng'Omwoyo Omutukuvu abaluŋŋamya. Ekyo kye tuyita inspiration. Ekisooka Katonda akola revelation, ne yeebikkula, naye bwe yeebikkula aluŋŋamya bannabbi ne bategeera kye yeebikkuddeko. Bwe bamala okukitegeera okuyita mu Mwoyo Omutukuvu, olwo ne balyoka bakiwandiika oba ne bakyogera. Obubaka obwe boogedde ne bulyoka butuuka ffe gye tuli okuyita mu kwakirwa buli we tusoma ebigambo byabwe. Muganda wange ne mwannyinaze, oyina ekibuuzo mu bulamu, oyina ekikusoomooza, oyina ekikumazeeko emirembe, oyina ebibuuzo by'otalinaako ansa. Mu kitabo kya Isaaya essuula eya 34 njagala nkusomera olunyiriri olw'16, agamba bw'ati. Isaaya essuula ya 34 olunyiriri lwa 16, katusome. Munoonye mu kitabo kya Mukama musome, tekulibula kwebyo na kimu, tewaliba ekiribulwa kinnaakyo, kubanga akamwa ke kalagidde, n'omwoyo gwo gwe gubikuŋŋaanyizza. Munoonye mu kitabo kya Mukama musome. Noonya mu kitabo ky'abannabbi gw'alina ennaku. Noonya mu bigambo bya Bayibuli gw'abuzaabuziddwa. Noonya mu kigambo kya Katonda gw'atamanyi biseera bya mu maaso. Noonya mu kigambo kya Katonda gwe yeeraliikiridde. Tuli mu bubaka obw'ekiseera ekisembayo. Twetaaga okutegeera ekigambo kya Katonda n'amakulu gaakyo. Twetaaga okukisoma kubanga kya bugagga. Tewali kye tunoonya ekinaabula. Twali twetaaga ekitaalabike mu kigambo kubanga Mukama yaluŋŋamya ekigambo ekyo kiwandiikibwe. Kyenva nkukoowoola muganda wange ne mwannyinaze, osome oyigenga ekigambo kya Mukama. Kikuluŋŋamyenga mu bulamu mu kiseera kino ekisembayo.
Mukyo mulimu amazima, mukyo mulimu essuubi, mukyo mulimu obuwanguzi, mukyo mulimu okwakirwa kwa Mukama, mulimu n'okwebikula kwa Katonda. Bw'onaabifuna ebyo mu bulamu obwo, onaaba weeteeseteese olw'okujja kwa Yesu Kristo okuli okumpi okujja. Mukama akuwe nnyo omukisa ng'osanyukira, ng'oyagala, ng'osembeza ekigambo kya Katonda mu bulamu obwo. Ekimu ku kye njagala nkutegeeze, ekigambo kya Katonda kino bwe kyawandiikibwa, Katonda akkiriza kibeere ekitundu ku bulamu bwaffe. Katonda akkiriza kikole omulimu mu ffe. Katonda akkiriza kituluŋŋamyenga. Katonda akkiriza kituwanirirenga. Olw'ekyo kyenva nsaba okkirizenga obuluŋŋamya obwo bunywerere mu bulamu bwo, buleme okukuvaako. Mu kiseera kino eky'enkomerero otambulire mu bulamu obuwangula. Nsaba Mukama akuwe nnyo omukisa.